abasajja abamanyi amateeka. Yesu yamubuuza ekibuuzo kyali kimu, kyamulema okuddamu. N'amubuuza, amateeka ameka ge wali otegeddemu mu gonna g'ozze osoma? Naye gonna gamulema olondamu yadde n'eri. Kati ng'omusajja ne batabani be, Yesu yagamba nti omusajja yalina abaana babiri. Omuto n'agamba kitaawe nti, taata, mpa omugabo gwange oba omufuna, mpa omugabo gwange ogw'obusika. Omusajja eby'obugagga bye n'abyawuzaamu emirundi egyo ebiri okugabira abaana be. Omuto n'atwala bye yali asikidde byonna n'asengukira mu nsi ey'ewala. Yali ayagala kucakala ne ssente ze zonna. Kale weewunye w'oyagala ocakalira ne ssente ze zonna, zonna nga woozira zonna ocakale nazo. Bwe zaggwawo enjala n'egwa bweti wepa, n'atandika okugera era n'ajjukira ebyo byonna nga we yafuna omugabo. Takyalinayo yadde n'aka. Omulunzi n'amutuma okulunda embizzi ze. Omulunzi n'amutuma okulunda embizzi ze. Enjala yamuluma n'ajjukira n'okulya ebimere, si bimere, n'ajjukira okulya emmere y'embizzi. Embizzi ozimanya, emmere y'embizzi n'ajjukira okugirya nga nayo tewali agimuwa yadde. N'alowooza nti kitange alina abaweereza bangi, tebalumwa njala yadde n'aka. Naye nga kye yayagala yakola ki? Yakifuna ekikye kyaggwa. Kati olwagirawo naye ne yeebuuzamu ekibuuzo n'agamba, nze nfaako enjala ebya ddala. Kaneenenye nzire eri kitange. Nja kumugamba nti, taata, nanyiiza Katonda naawe. Nabanyiiza abantu abo babiri. Katonda naani naawe? Ne mbanyiiza babiri. Waakiri nanfuuke omukubo. Waakiri kakoleki? N'agamba nti waakiri kanfuuke omu ku bakozi bo. Taata we yamulengera wala ng'ajja. Ennaku n'emuluma nnyo ng'agamba nti, taata, nanyiiza Katonda naawe, sisaanidde kuyitibwa mwana wo. Kitaawe n'agamba nti, tukole embaga tusanyuke. Olwo nga kitaawe alabye ku kyana kye, jjukira yakiwa obusika naye mpeera etuse ekikubye ekinyize nga naye w'obimanyi. Kati wekyali bwekityo oba ontegedde awo. N'amugamba, nanyiiza Katonda nani naawe, sisaanidde kuyitibwa mwana wo. Kitaawe n'amugamba nti, tukole embaga tusanyukemu, tujaguze, twejwenjeremu. Omwana wange yali afudde kati azuukidde, yali azaaye kati azaawuse. Afudde avuuze, afudde azuukuse, azaaye azaayuse. Mukulu we bwe yali ava mu nnimiro n'awulira ekinyumu eka, n'abuuza omuweereza nti, ogubadde? Ye n'amuddamu nti, muto akomyewo, taatawo akoze embaga olw'essanyu. Omwana ono n'anyiiga nnyo n'atagenda. Ekyo teyagenda ku mbaga yadde n'aka teyadda ku mbaga, teyaddayo. Eryo lyali nnugu yenkanawa. Taata we n'ajja okumunnyonnyola bwe biri. Ye n'amugamba nti, emyaka gino gyonna nkukoleredde, naye tompangayo wadde akabuzi. Tamuwangayo yadde akabuzi akamu akalye n'emikwano gyange. Yamugamba,
kala tompayo yadde n'akabuzi nkalye n'emikwano gyange bulijjo oli nange naye yadde n'okumpayo yadde akabuzi n'akamu kalye n'emikwano gyange olwo nga muganda yakomyewo bakoze ne kapate waka nabuli kyennina kikyo naye leero tusanyuke tujaguze kuba muganda wo eyali afudde azuukidde yali azaaye kati azaawuse omusajja ne batabani be akabuzi olaba oli yawulira enjala n'ayagala n'okulya emmere n'ebimere by'embizzi ne bibula yadde okulyako yadde nga talina n'asobamuwa bimere bya mbizzi tewali na muntu n'omaaso abimuwa kyenkubuulira kyamazima toyinza kukkiriza bantu kufuna bintu bitatuukiridde